So we end our cars and then we move. Yes, Mugana and Bede, the wall. See, I'm a man. I think I saw more in it. Agenda kole fujo mas nono musajja banna enamba ya map enamba ya map sawa zino sirina simu yange mwenda kubatera ko enamba endala wano abanno abanne taga
enehereb ojja kuji ogera kuyita ku namba gyejyobateekerako wano oba oyine kuwulira yonna yonna enamba kwonooyita buli wenzira bunyuma jyanyigiriza Wali kumapu media TV tewegomba kuntunula kubanga eminyira gikyaganya okukendeera banku byenze tono tiyagasa alimu n'obutwa banku byenze osobola okutikira engofiira naabe empale nze endabye empale eri wansi empale banaga akisidenti emanyi nampale empale Oh, you could be.